Nzijukira mu bwenali nsoma senior 1, senior 2, senior 3. Na ini neri nyali neita nga neita Kitty Brax. Nali njagala nyo Tony Braxton. Ngabanga nine dowoze dene. Kati Brax nga nalija mu Braxton. Kati simanyi Kitty je nachija. Naye ngenda okuzula nti Kitty kitegeza kakapa akati. So ebyaddakaawo. Nenzira yoka stand hormones za kakana. No gamba kati ya Kitty nchiresi. Nenzira yomu Susan.